إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أقول على بيتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واجتب الله وفي سبحانه وتعالى أبو كيس الزأنته بارك الله فيكم. يا شينك وبسبوزيك واجتب الله جل جلاله. والله تولي وجتون ديشونا tewali wochitonde chonna chirina any contribution chirina busobozi kukucha kuobudde abadan wabula echo cha Allah azza wa jalla yeka wa hadha min rububiyyatihi echo ngachigwa buterevu mbikolwabye echo ngachigwa buterevu mbulezi bwe owechitibwa Allah subhanahu wa ta'ala yake sobudde owechitibwa Allah tabaraka wa ta'ala bwabata yagadde tebuchya bwabata yagadde tebuchya oshuulide bwabata yagadde tebuchya asobola bukwata ne butachya asobola bukwata ne butaziba nolaba bwetu yagga bwetu azirana. Allahu akbar. Saba Allah subhanahu wa ta'ala kirize bitwa kulembeza okola mubanga ya feri tukubya amabega lyonna abituandikire mirimu emirungi era gyasiima bwatu tumulajanira ensobize tuguddemu emabega ngabatonde tumulajanira Allah azza wa jalla zitusonyiwe. Tumusaba Allah tabaraka wa ta'ala mubanga lya feri tusigazzaayo maaso ebanga litutamanyi lyenkanawa wabulanga yata alimanyi owekitiibwa Allah tabaraka wa ta'ala. Tumusaba atunywereze ku aqida entuufu atunywereze ku sunna zombaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumulajanira Allah azza wa jalla atuwaze shirik atuwaze kufur atuwaze nifaq obunnafusi atuwaze obujirimu obwa kugamba obwa buli kika tutuke masogo wechitibwa Allah azza wa jalla nga huwa radin anna nga tusimye wechitibwa Allah subhanahu wa ta'ala atenga wa nahnu raduna anhu nga naffe tumusimye wechitibwa Allah subhanahu wa ta'ala wa barakallahu fikum. Apo tukando musomo gwaffe ogujja kutambula gukwataganako ku silsilatul iman bil yawmil akhir olujegere olwokukkiriza oba olujegere lw'emisomo egikwataganako enokukiriza olunaku lw'enkomerero wa barakallahu fikum. Iranga twagamba kwegamba kyekimu ku misomo oba kyekimu kyetulabako kyekimu kwegamba ku bintu ebigwa tahta al iman bil yawmil akhir wansi w'okukiriza olunaku lw'enkomerero nga tuli ku silsila tudurusin hawla al jannati wan nari emisomo fulirizo ejikwataganako oba ejetololera ku muliro gwa Allah tabarak wa ta'ala ne jana ya Allah azza wa jalla. Kakati barakallahu fikum tuli olwaleero biidhnillahi ta'ala tukwatagana na lecture ya namba 18 atenga naku zino twakwatagana n'omutu ogugamba nti a'azamu jaraima alkhalidina finnari amazambi oba obujeemu obusingira ddala obunene mu bujeemu abantu bana bagenda okubeera mu muliro gwa Allah tabaraka wa ta'ala okusiraanirayo oba obugenderevu n'obugenderevu kwegamba gebagwamu okiwulidde oba gebakolanga wa barakallahu fikum. Mazambi ki ago agasinga obunene waliwo n'amalala okiwulidde naye galiwo agasinga obunene agagenda okusiraanyiza bannannyinigo mu muliro gwa Allah tabaraka wa ta'ala wa barakallahu fikum.
Olwaleero tukwatagana, njagala tukwatagana biiznillahi ta'ala, n'ekigambo oba n'ezzambi ly'okuna. N'ezzambi twakalabako erisooka, pepo yasooka, oba lecture yasooka kwonaaka ne ku mutwe ogwo. Then tulabayo ne lecture ey'okubiri nga mulimu amazambi abiri. Oshiulidi kakati twagala tulabe insha Allah ta'ala lecture y'olwaleero mugenda kubaamu era amazambi abiri biiznillahi tabaraka wa ta'ala. Naam, ezambi eryokuna annifaaqu bwe bunnanfuusi. Annifaaqu bwe bunnanfuusi. Okiwulidde obunnanfuusi ndowooza tuyinza okuba ffenna tubumanyi. Okiwulidde idhaharu liman wa ibtaanu lkufur in simple terms, okwolesa obukkiriza naye nga munda eriyo obukaafu. Bwe bagenda ew'abakaafu babeera bakaafu, bwe badda ew'abakkiriza babeera bakkiriza. Okiwulidde bapretendinga nti bakkiriza. Obwo bwe bunnanfuusi bwennyini. Obusiraamu bwe bubeera nga bwagala kugenda mu maaso awulira bubi. Abasiraamu bwe bafuna ekirungi awulira bubi. Waakiri akirinnya mwegere lwaki abasiraamu bafuna. Okiwulidde naye ate agamba nti muki? Agamba nti musiraamu. Annifaaqu obunnanfuusi baddu ba Allah subhanahu wa ta'ala. Wabaraka Allahu fiikum. Naam, tugamba billahi tawfiq nti wa'ada Allahu lmunafiqiina annaara. Owekitiibwa Allah tabaraka wataala yalaganyisa abannanfuusi omuliro gwe. Wahuwa wa'dun qata'ahu ala nafsihi la yukhlifuhu, nga ndagaano owekitiibwa Allah subhanahu wataala gye yakutulawo ye yennyini gye yasalawo nga tewali kujawukanako, yakisalawo dda owekitiibwa Allah tabaraka wataala. Agamba owekitiibwa Allah azza wa jal nti wa'ada Allahu lmunafiqiina walmunafiqaati walkuffaara naara jahannam khaalidiina fiiha. Allah azza wa jal yalaganyisa abayitibwa abannanfuusi. Naam, n'alaganyisa abannanfuusi abasajja n'abannanfuusi abakyala n'abakaafu bonna okutwaliza awamu abashiriku bonna omwo. Allah azza wa jal yabalaganyisa omuliro gwe. Okiwulidde bulungi nga bakuyingira jahannam gye bagenda okuba. Khaalidiina fiiha ebbanga lyonna gye bagenda okusiraanira obugenderevu n'obugenderevu. N'agamba Allah tabaraka wa ta'ala hiya hasbuhum, hiya hasbuhum, kibamalira nno era kibagwana okubayingiza ekyoto kya owekitiibwa Allah tabaraka wa ta'ala. Wala'anahum Allah, owekitiibwa Allah azza wa jal yabagoba mu kusaasira kwe. Allah azza wa jal yabateeka wala, obukusaasira kwe yakuteeka wala kubo. Okiwulidde kuli wala nnyo. Walahum azaabun muqiim, balina ebibonerezo ebyoluberera ebitakutukawo. Okiwulidde balina butuuze mu jahannam mu bibonerezo bya Allah tabaraka wa ta'ala. Wakati okiwulidde wakati mu bibonerezo bya Allah owekitiibwa azza wa jal. Eyo ne suratu Tauba aya ya kumeka ya nkaga munaana. Agamba nti wa akhbarana anna mawqi'a almunafiqina fi nnari. Allah azza wa jalla yatulaga dda nti ekifo ky'abannanfuusi kiri muliro. Huwa darakatuha assufla, nga nakyo si kirala wabula ge madala g'omuliro agasembayo wansi. Ge madala g'omuliro agasembayo wansi. Wahiya ashadduha harran, ate era nga kyekifo oba byebifo ebisingira ddala okubeeramu okwokya okw'amaanyi okusinga ebifo bya jahannama ebisigadde. Wa aktharuha ilaaman, ate n'obulumi mwana wattu bwayitirira eyo mu bifo eyo mu bifo ebyo ebya wansi ne bukamala bukamazi. Ejja na buli w'ova wansi ng'oyambuka waggulu, otandika na ntono ng'oyambuka waggulu egenda erinnya eddala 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 erisembayo waggulu ery'ejjana. Yejja n'esinga obwa waggulu, yejja n'esinga ebyengera, yejja n'esinga okwesiimisa. Kakati olw'okubanga annaaru darakaatin, olw'ensonga olw'okubanga omuliro gwa Allah tabaraka wa ta'ala madaala ng'okkirira, ate eddaala erisooka waggulu gwe muliro ogusooka. Okiwulidde bulungi, gwe muliro ogusooka. Aha, buli w'okkirira omuliro gwa Allah tabaraka wa ta'ala nga gweyongera obukambwe nga n'ebibonezo byeyongera. Kakati definitely eddaala erisembayo wansi oba amadaala agasembayo wansi ge gasingamu adhabu za Allah tabaraka wa ta'ala, okuluma, okwokya, okutagambika n'obukambwe bwa jahannama. Oshiwulidde kati sheikhe kyeyagamba wano barakallahu fiikum, tewerabira nti twamwogerako dda sheikhe oyo bamuyita Umar Sulaiman ibn Abdillahi al-Ashqar
Allah subhanahu wa ta'ala musasire. Naam, tutero kufuro wingi bigambo bye, barakallahu fikum. Naam, kakati chagambi wano nti wa aktharuha ilaman, eragwe gusingo kuruma. Ya gambo uchiti wa Allah tabarak wa ta'ala, nti innal munafiqina fi dharki l-asfali minan nari walan tajida lahum nasira. Habana mfusiba numwana watu mazima dalabu bagenda kubeira mudali isembira yo dala wansi muliro washuri debulunji mudali isembira yo dala wansi muliro balabye nyo tusaba Allah subhanahu wa ta'ala tutase tuleme kubeira mubo tuleme kubafanana yono suratu nisa 15 mu hadithi yomba ka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yatutegeza ohitibu alayhi salatu wassalam ndi ashaddu nnasi adhaban yawma alqiyama abantu abana singira dalo kubonerezebwa okomba okufuna adhabu za Allah tabarak wa taala ku yawma alqiyama mu bantu abana singira dalo kubonereza okubonerezebwa mwemuli dhul wajihain ona ina face bibiri dhul wajihain ona ine byenye bibiri dhul wajihain shirumira mpu yibiri yati ila haula biwajihihi agenda biwajihin agenda eri abasilamu nabera musilamu oshulide face nateka ko ya busilamu eshe nyine shibira nateka ko cha busilamu wa ilaha ulai biwajihi atebo agenda mbakafu era ati face nebera nkafu au naye ambali chambalo ga cha bakafu oshulide bulunji yee tulife nana nedda fetuli namu oshulide bulunji bali tuba kwenya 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 tuba dieka dieka budieka budiesi diesi tulaba Allah wa gantu wa idha lakul lathina amanu kalu amanna bubaga bubasi nkana abakiriza urunga batigeza nga ubali abakiriza nga baraga nga ubali abakiriza wa idha khalau ila shayatinihim bubadde lisitaniza abwe abakafu uchuli debulunji kalu nga bagamba inna maakum mazima darafi tuliwa munamwe innama nahnu mustahziun abari tujeje bwa jiji anti namu mulabana chiyo umanyika akati hivyo nga bibadamu ya akhil karim na wallahi buli yenna alimu chigambe ekyo bunnanfusi ekifanagana ko bwe kityo bino wallahi bikuteveddem wallahi bino byetusomesa byetuogera bikuteveddem Allah na kugerera malakul mauti ne kusanga katonna kola tauba ngochali mbunna mfuso ufanagana ko bwe butyo subhanallah masoga Allah subhanahu wa ta'ala tewali chisachonna tewali kusasira kuonna Allah akbar nasaba Allah tutase ya rabbi barakallahu fikum ataso bunna mfusi ataso bukafu wachitibu Allah subhanahu wa ta'ala ataso bushiriku ya rabbi barakallahu fikum naam obujulizi kuchitibu obu nafusi banange buunji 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 tetuinza bumalayo ochuli tetuinza bumalayo obu nafusi chivinyo sheikh obu nafusi chigambo chivinyo nyo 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 masoga Allah tabarak wa ta'ala tunulika lumumba kaya gamba sallallahu alayhi wa sallam mathalu munafiq fi ummati echifana nchomu nafusi mu umma yange kamathali shatin alinge mbuzi al-a'ira ebuze baina al-ghanamayn wakati wa magana abiri diri gana lya mbuzi nino gana lya mbuzi kati eneebuze temanyi okuulide bulungi taswira ila hadhihi marra egenda mu gana lili watasira ila wa ila hadhihi marra atine vayo nedduka nedderi bwekaba neddeno neddeno la tadiri ayuha tattabi wallahi temanyi egenda kugoberera wa okuulide kugamba egwawa egwa mu gana lili obegwa mulino eh awono waluwe chilala ntegere ndala eyo kugamba ntila atadiri gwetomanyi ayuha tatabi'u embuze yegwa mugganachi kumange bwedukane deno bwedukane deri yemunanfosi oshuride shekhu wafe Idris Yusuf Ruaz gwalinga yogera ku munanfosi Allah msasire ya rabbi amsunyume byamusobako akirize kawe fube we shekhu wafo yabambi Allah msasire nebo yalinga yogera ku munanfosi ngagamba ntalinga mbuzi ndao oshuride bwe baagala eyokuli nyira tegenda bwe baagala eyokuli eyokuli nyirwa tegenda kati yeri yawo ochukulide bulunji Allahu akbar nasalullah salamata wal afiya Allah sasir ya rabbi naam tugenze kuterevu kucho kusiranyiza muliro ekyo kutano ochulide zambi ekyo kutano al kibr arrogance wano wenyini barakallahu fikum twagala tusoke tunyonyole kigambo kino kibru kitegeeza ki nabi sallallahu alayhi wa sallam alumu yabuza umma nababuza nti abange atadhiruna mal kibur abuza basahaba be ridwanullahi alayhim ajma'in abayi mumanye kitibwa olunkulu kyeki
nibamugamba nti Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah tabaraka wa ta'ala yamanyi nomubakawe sallallahu alayhi wa sallama. Nabbi nabanyunya nabagamba nti al-kibur, ekitibwa olunkulu, ekitibwa arrogance, ekitibwa okwekuza. Aha, batarul haqqi, kwekuzaayo amazima, yani dafuuhu wa man'uhu, kwekuzaayo amazima, kwekugaana amazima. Wa ghamtu nnas, nokunyoma abantu. Okiwulidde? Tolina gw'olabawo, olaba oli wa bbeeyi nnyo, olaba oli wa kitalo nnyo, teweemanyiza basenzi naki ebyo. Okiwulidde bulungi? Batarul haqqi, okugaana amazima, okunyoma amazima, kwegamba okuzaayo amazima. Wa ghamtu nnas, nokunyoma abantu. Okiwulidde? Okkakkanya buli omu, tolina gw'olabawo, olaba oli wa kitalo nnyo, gw'osinga bonna. Ekyo ekitibwa al-kibur. Ekyo ekitibwa al-kibur. Naam, agamba Sheikh w'ekitiibwa nti wa hadhihi sifatun, ekyo nno kitendo, yatasifu biha ammatu ahli nnaari, abantu b'omuliro bonna mwana wattu bagenda kubeera ng'ekitendo ekyo bakirina. Qala ta'ala, w'ekitiibwa Allah yagamba subhanahu wa ta'ala nti wallazina kadhabu bi ayatina wastakbaru anha ulaika ashabu nnaari hum fiha khalidun. Wetegereza bulungi. Wallazina kadhabu bi ayatina, abo bonna abalimbisa amateeka gange, Allah yagamba tabaraka wa ta'ala, wastakbaru anha, ne beekuza kugo, ne bagagaana, ne bagazaayo, ne bagakolako arrogance. Okiwulidde bulungi? Ne babeera arrogant ku mateeka ga Allah tabaraka wa ta'ala. Allah agamba azza wa jal nti ulaika ashabu nnaari, abo nno bonna bamuliro, bantu bamuliro. Hum fiha khalidun, nga bagenda kugoberamu obugenderevu n'obugenderevu. Suratul A'raf aya ya 36. Wa barakallahu fikum. Waliwo hadithi yombaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ng'evaku Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi an nabiyi sallallahu alayhi wa sallam, nge jijja ku nabbi alayhi salatu wassalam, agamba nabbi sallallahu alayhi wa sallam nti yuhsharu almutakabbiruna yawma alqiyama, abantu bonna ba aroganti, okyolidde abalina arogance ku duniya, aba mutakabbiruna, abalinga abeekuzanga, okyolidde bulungi? Jabbaruna fil ard, beetwala nti bakitalo nnyo, bawaggulu nnyo, okiwulidde? Bagenda kuzuukizibwa ku yauma alqiyama, amthaalu dharri fi suwari rijaali, nga balinga ng'obuweke obutono. Okiwulidde bulungi? Mu appearance oba mu bifaananyi by'abasajja, kugamba nga kakati bwe walaba ng'akasajja kannakalanga. Okiwulidde bulungi? Obanga buno bunakalanga bubakubakuba nakani ku mativi naki, okiwulidde? Kabeerawo nga kwogera nga kasisa busisa baana bato, okiwulidde bulungi? Kati obuntu ng'obwo nga wallahi munyomofu, okiwulidde bulungi? Nga kwega anti ku duniya yeekuzanga, kati laba Allah appearance gyamutaddemu, laba sura Allah subhanahu wa ta'ala gyamutaddemu ku yauma alqiyama. Agamba mbaka sallallahu alayhi wa sallama nti yaghshahum dhul min kulli makanin, wallahi ng'obunyomofu bubateebeddemu okuva buli saidi yonna, ng'obunyomofu buba buutikidde wallahi okuva buli saidi yonna, okiwulidde? Okuva mu buli kifo kyonna wabeera wonna, wallahi ng'obunyomofu alabika bunyomofu bwereere, okiwulidde? Ombaka agamba sallallahu alayhi wa sallama ti yusaquna ila sijini jahannam, bagenda kusikambulwa, bagenda kuwalulwa, bagenda kubibwa, kugaba kuwalulwa, Allahu akbar, kuwalabulwa. Okiwulidde? Nga batwalibwa mu kkomera ate nga liri mu jahannama, mu kkomera lya jahannama. Okiwulidde? Yuqalu lahu bolis, ekkomera eryo liyitibwa bolis. Ombaka bwagamba sallallahu alayhi wa sallama, eno nno mugundi mu Luwarabu oluusi polisi bagiyita bolis. Okiwulidde bulungi? Kaakati nno wegendereze. Barakallahu fikum. Aha, nabi agamba sallallahu alayhi wa sallama nti ta'aluhum narul anyari, omuliro kugamba gusabaliro, narul anyar, omuliro gw'omuliro. Okiwulidde bulungi? Ha, nga wallahi guba buutikidde, bonna bali wansi, gubali waggulu, tebalina ayi mafar, kugamba tebalina buddo bwonna, tebalina buddukiro bwonna. Okiwulidde? Omuliro gw'omuliro wallahi nga guli waggulu,
ochuri de bali muri batokomoka barajana ochuri aha Allah umbaka gambata sallallahu alaihi wasallam anti yusqawna min uswarati ahli an-nari tinatil khabali bagenda kuberanga babunywesebwa min uswarati ahli an-nari musulo gwabantu abali muliro bisesemye byabantu abali muliro ebinyira nyira byabantu abali muliro agatuyo tuyo gabantu abali muliro banoge bagenda kuberanga givanywa bali gagevanywesebwa kwa yusqawna nabi wati wagambi mabni limajhul yusqawna ochulide min uswarati ahli an-nari tinatil khabali ochulide aga chaf chaf aga vundu vundu aga naka naka aga sira sira aga va mubantu bo muliro bali mukuraja nabo byabwe na china yega na gaba va muga Allah akbar na'udhu billahi minan nari banange tusaba Allah taso muliro gwe ya rabbi sama Allah taso muliro gwe حديث انتوفى لمترمذي اتنى لمصحح الجامع الصغير ايكم من يوفى الالباني رحمه الله تعالى موانواتو حديث مويري بارك الله فيكم حديث زي جانا نينجي نغا حديث مبكى صلى الله عليه وسلم جي يوغيراكو وشوريد ناغامبا مسلم ويوميري وشوريد نغا نبيا غامبا انتي ومويرو قوى الله تبارك وتعالى حديث ابي هريرة ومويرو قوى الله عز وجل قوى غامبا يدخلني الجبارون والمتكبرون ابا قلو كوني انجيرا بفلانغا تشواجي ناكا لكو الدنيا وشوريد ابا كوزانغا وشوريد ابا كوزانغا كو الدنيا نبي كوليسا كماتيكا الله نبي كوليسا كبادوبا الله تبارك وتعالى نمو رواية رواية اندالة gugenda gamba omuliro gugamba ocholide ti othirtu bil mutakabbirina wal jabbarina nze nateke bwawo ocholide ngo mulimu gwange kukwata kubano ba arrogant ocholide kukwata kubana abetwalanga ekitalo nnyo ba waguru nnyo ocholide ochitibwa Allah tabarak wa taala paka na yebwa gugamba Allah azza wa jalla anti azabi uazibu biki man asha gwe kimanyeto libibonerezo byange mbonereza nawe bemba njagadde hadithi ni muslim ocholi debulunji zili muslim wezo riwaya atinachi kali baduba Allah subhanahu wa ta'ala mu bukhari ocholi de nabi sallallahu alayhi wasallam yageza ako kutulaga nti ala ukhbirukum bi ahli aljanna abange mbabulile yoku bantu bo mujana kullu dha'ifin mutada'if buli mutada'if kugamba buli wa munafu yenna buli munafu yenna anafuyizibwa law aqsama ala Allah la abarra ngabwa la ilaha wa Allah tabarak wa taala Allahu akbar washurid Allah muwirawo Allah mugulirawo washuride bwasabe wa Allah masha Allah washurid nagawanti ala akhbirukum bi ahli an-nari mbabulire yo abantu bomuliro kullu utullin jawadin mustakbir washuri buli yenna yetwalanga chiwaji na ntagambo ako aroganti yekuliza kumateka ga Allah subhanahu wa ta'ala washuri kali wallahi tusaba Allah subhanahu wa ta'ala tase riwayati zijanga mwana tuzanjaulo na yeshi marabu mazi Allah shiagama ati alaysa fi jahannama mathwan lil mutakabbirin hiyo aya alaysa fi jahannam mathwan lil mutakabbirin musuratu zumar yankaga abangi jahannama muloza tamara ochulid tebulidi bwe buddo bwabantu bonna ba arrogant yabo ochulid abe kuza Allah tabaraka wa taala muaye ndala tunulida yagamba ati fal yauma tujezauna adhabal huni wa yauma yu'radu alladhina kafaru ala an-nari adhhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya wastamta'tum biha yetandikira ochulid jezitandikira ayezo naam unaku omuliro gwa Allah tabaraka wa taala bakafu bano bagenda kulagibwa omuliro gwa Allah subhanahu wa taala washuride obaku anjurwa eliyo omuliro gwa Allah azza wa jall Allah azza wa jall akabate menti adhhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya ibirunji byamwe ku dunya mwabifu na wastamta'tum biha ne mubiganyirwamu mwabiyegaliramu nolecho fali yauma katino lwalero tujezauna chemugendo okusasurwa adhabal huni bibonerezo ebiruma ebyawansi ebikakanya bima kuntum tastakbiruna fil ardi bighairi alhaqi orwe kubera nti mwekuzanga ku dunia nga temulina na any right lwachi mwekuza wachulid alkibriyau ekitibwa okwekuza cha Allah tabaraka wa taala yeka ochuli dikati chovudora ati achiteka wa adhabu ezitagambika ku muntu yenna
ayagala okubeera nti akijja ku Allah mbu akyetekeko okiwulidde bulungi ate nga kya Allah tabaraka wataala yekka alkibriyau gutina ine right lwaki weekuza okitibwa Allah tabaraka wataala yalina right yeeyo kubanga ye mutonzi wa buli kimu ye nannyini buli kimu ye mugaggafuge ye mukama waffe ye wawagulu Allah tabaraka wataala okiwulidde yalabiriza buli kimu washuhuri kati yastahiku dhalik madha kugamba gulina contribution hi oina chichi wano kudunie chicho che watonda chimucho kabwe chiti ntibwonafa ngogenda nacho yate nokufa kwenyini nyini tofe gwe washuhuri oliayi na right yokwe kuzatafa washuhuri tafa gutofe washuhuri norwechi barakallahu fikum jazakumullahu khairan bano Allah agenda bayingizo muliro ogunyomo ebibonerezo bya Allah tibaraka taala ebinyomoro omuntu ebikakanya omuntu lwaki olwokubeera nti baalinga mu dduniya nga beekuza ku mateeka ga Allah subhanahu wa taala beekuliza ku baddu ba Allah tibaraka taala nga tibalina na any right lwaki bakola bwe batyo wabima kuntum tafsukun neyo bye mwayonoonanga ku dduniya mugambwa kwegambanga temufaayo temukyusa temukola mutya suratul ahqaf aya ya 22 oshuhulidi aha aya jetuba tusembayo barakallahu fikum lishaya fi yorwaliro ye Allah tabaraka wa taala nga tugamba muyo nti fa amma man tagha mazima dalabo bonna abajema abatagha nebadda mukwekuza kumateka ga Allah tabaraka wa taala gabasomeddwa wa athara alhayat ad-dunya nebasalawo okusingisa nebasalawo okusosowaza nebasalawo okulembeza nebasalawo okusukkulumya obulamu bw'oku dunia naam obulamu bw'ensi eno fa innal jahima hiya al-ma'wa mazima ddala omuliro jahannam omuliro gwa Allah tabaraka wa taala bibonezo bya Allah azza wa jalla muliro masha Allah jibagenda okudda bwe buddo bwabwe suratu nazaat aya ya 37 nasallallahu salamata wal afiya sallallahu subhanahu wa taala tasi bibonezo bya muliro gwe obwekitiibwa Allah azza wa jalla tumirize nzikiriza atutaso takaburu atutaso bunafusi atutaso bushiriku masha Allah tuke masoge masha Allah nga tuitawo tumyeleze kusunna washiriwa Allah tabaraka taala subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika nga tunafundikira njagala okutwala omukisa guno okutegeeza abazadde ba Hamadi mwenna ti ennaku z'omwezi nga 8 biidhinillahi taala tugenda kubeera lwa mukaaga insha allahu taala tulinayo academic de ku Hamadi Islamic Center mujje mulaba abaana bammwe basoma biidhinillahi taala nammwe abatannaba kuleeta baana bammwe ku Hamad Islamic Center mwana watu mwangu jireko biidhinillahi tabaraka wa taala tutambuze kintu insha allahu taala wabarakallahu fikum wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu.